kwegamba ye Loodi Meeya abadde ng'ekikere okugugulana kwa minisita omubezi wa Kampala n'omuloodi meya w'ekibuga Salongeri Yasiru Kwago kwatandikira ku kusaba okuggalawo omwaka ku sharing hall okwategekebwa ab'oludda oluvuganya gavumenti omwali pulezidenti wa Nuprobat Kyagulanyi Ssentamu Dr. Kizza Besigye ssaako ne Loodi Meeya Eriyasiru Kwago wabula ne kulinyibwamu eggere poliisi ng'ebavunaana butajeebuuzaako nga bategeka olukungaana luno. Kigambibwa nti Salimu Saleh yajyayo obuwagizi bwa Loodi Meeya mu by'obufuzi era okusinziira ku Kyofatogabye agamba nti Kalebule gwe yayogedde eggulo agezaako kubikkirira na kwebuzaabuza kw'ebyo ebyaliwo olunaku olwo. Ng'enkyukakyuka eyo ya mirembe gye twagala tetwagala succession kubanga tibatutudde mu debate ya succession ani anaafikira mwami Yoweri Museveni mu famire yaabwe. Kyofatogabye agamba nti Lukwago yalambuludde Kalebule mu lukungaana lwa bannamawulire eggulo wabula n'ategeeza nti pulojekiti yaabwe yakubiddwamu ebituli eya Kampala City Roads Rehabilitation egendereddemu okuddaabiriza enguudo mu kibuga, okusimba emiti mu kibuga n'okugunjawo entambula ezitakosa butonde kisobola okwongera ku kutumbula ebyenfuna mu ggwanga. Nga kyonna ekigendererwa kwe kulaba nti tutumbula ebyenguudo n'amakubo tusobole nga tusinzira nti bw'otumbula enguudo oba ebyentambula byongeza okuteeka omuliro oba olufungo mu kutumbula ebyennyingiza naddala mu maka awamu n'eggwanga okutaalirwa awamu naddala nga tutalisa olugendo luno olututwala mu gye twandiyise omu ku mawanga agali yadde yaddeko mu byenfuna middle income status. Muteekateeka ya project eno esuubira okumalawo obukadde bwa dola za America 2.8 nga zino za kugabanyizibwamu mirimu egy'enjawulo okuyooyoota ekibuga omuwendo gw'agamba nti gukontana n'ogwa Lukwago. Enteekateeka ya programu yonna ng'ejja kumalawo obukadde bw'ensimbi z'omuzungu miliyoni oba ez'Abamerika miliyoni 2.8. So te si kituufu nti miliyoni 2.8 zonna zigenda kukola nguudo ng'omukulu bwe yagenze akigabanya miliyoni 2.4 kati betugatako 12 miliyoni 2.52 ze zigenda okukola enguudo miliyoni ziri endala ezisigaddewo ng'asatu n'ezigwamu zo zonna zigenda kukola ate ki mirimu mirala. Era we nandisabidde Loodi Meeya addeyoko mu ssomero yeetegereze n'okusoma ebiwandiiko tuzireme bivunula kifuula nnenge nga bazimba enguudo mu Kampala baliyirira okusinziira ku nsonga ez'enjawulo. Enguudo mu kibuga tetutera ziteekako nnyo kusasula kubanga tulina essente zono yononera mu kusasula ate zikolayo kilomita y'enguudo wabula waliwo akaterekeka kese etuuka nga it's unavoidable kubanga mukimanyi mwenna abasinga mulina abamu balina bannaffe obupoloti obuli ku budesimolo 10 kati ng'oluguudo bwe lujja olw'okuba tuli mu layini kugaziya ng'okumpi omulekerawo desimolo 2 kati oyo omuntu wetu tumuggyawo naye bano banina enguudo ekikomera nga tutunulako mita emu ze futi 3 tukugamba leetako naffe tukukolereko kubanga kino kyongera mutindo ku kkubo. Ku nsonga y'obukuubagano wakati wa Kyofatogabye ne Salongeri Yasiru Kwago Kyofatogabye agamba nti yabiyingira mu kubalumirirwa eggwanga era yali tasobola kusirika ng'alaba waliwo ayisaamu mu kubalwanyi b'eggwanga amaaso era namulagira yeetonde. Ndi mwana wa revolution era abo be bakitange kakati kiba kya bulabe nnyo okulaba omuntu akwata ku kitange nze neesigala nga neebase y'ensonga lwaki muwulira amannya Muhoozi nti ali mpondera kati nze sisobola kwebaka nga mpulira ekigwa ku kitange kikoze eki kiri wano nvaayo ne nwana agawansi agonna gonna ag'omu buto ne tulaba ti revolution yaffe tugikuuma bulungi so kwe kuvaayo ne mulaba nga nakulembedde olutalo luno kubeera nze ndusobola ndowooza nze ndugyamu. Wabaddewo okubagana empawa ku ngeri gyeno Salimu Saleh gye yali awa Loodi Meeya obuyambi mu by'obufuzi era wano Kyofatogabye alambuludde. Kye bayita political support fenna tukimanyi. Ayinza okuba nga yakuwagira okusobola okuyitamu mu buseera bye walimu naye bwe muba musoma Bayibuli mu ddeeyo bulungi omukulu yabalaga Abefeesi 2:12-18 bw'osoma ekitabo ekyo kikulaga nti waaliwo obudde bw'enzikiza n'obudde bw'okuwakanya omukulu najja n'afuuka akaliga ak'okugatta enzikiza n'okuwakana era ndowooza y'ensonga lwaki mubadde mulaba omukulu atambula bulungi Loodi Meeya nga tewali amukuba ku mukono eyo gye bayita political support. Ibrahim Sebunya,
Delta TV ya masukuru. Asinga kubeira kungudo, nga wakanya, nga ye karakasa, nga ye yambula. Ya